olunaku lw'eggulo twakulaze abavubuka 12 okuva mitundu bya disitulikiti Palisa ne Kibuku nga balumiriza Moses Tugeze okubasalira ag'enkola n'amanyaga k'ensimbi nga bakakasizza nga bwagenda okubafunira emirimu mu poliisi. Bano batubuulidde nti basasira wakati w'obukadde 2 okutuuka ku 4 nga bakikola mu bitundutundu wabula bakanda kulinda mirimu nga buteerere. Bano Tugeze yabagamba bamusinkane ku Uganda House mu Kampala wiiki eno era kye yasookerako kwe kusaba ezaali zisigaddeyo olwo n'abula. Omulimu mbagenda tuyingiza poliisi mbu receive and train. Musajja n'asomba ssente ne tutunda ettaka. Training ya poliisi ojja oyingire ugenda okola training ya driving ate oddemu osome nk'okuba ng'ovuga zino eza poliisi zikadenge. Luka Wesigyire nga yamyuka omwogeza poliisi mu Kampala n'emiriraano atukakasizza nti dda Tugeze yaliko musajja waabwe okutuuka mu 2021. Owesigyire agamba nti ono yagenze okwenyigira mivuyo gino nga takyaliwa poliisi era nga talina bukulu bwonna. Poliisi yagiyingira omwaka 2014 era omwaka 2021 yagobebwa okuva mu poliisi oluvannyuma lw'okugenda mu kkooti eza bulijjo ng'awozesebwa ku musango ogw'obubbi. Kino okusinziira ku standing orders zaffe kiba kitegeeza nti olina okusooka ng'oli ku musango guno ogwa interdiction ogumanya ogw'obubbi mu kkooti eya bulijjo tuba tulina okusooka ne tukugoba. Poliisi etegeezezza nga bw'ekyali ku muyigo gwa Tugeze era nga naye asabiddwa yonna gy'ali yeeyanjule ku CPS mu Kampala akole sitatimenti. Eza ku musango gw'okujja ssente nga kukozesa olukujjukujju era bwe tuyinza okuggulako naye nga kuba sitatimenti bwe tuyinza okuggulako omulala kuba sitatimenti z'abano abagibwako ssente bagamba nti olunaku lwe baasembyeyo okumulaba ng'ali mu yunifoomu ya poliisi. Kati twagala mmanyi ebyo byazzaayambadde yabijjeewa. Ono bwe twayogeddeko naye olunaku olw'eggulo ku ssimu yategeezezza nga bagamba nti yabaggyako ssente bwe bamanyi gye baziteeka. Sigali iyo.